Yes, General Sauda Madada wa Power. Yes, Soka olamuse ku bantu bonna abakulaba ku platform eno Uganda eyenkya n'abatakumanyi bulungi obeyanjuli. Bannaye mwena abatulaba ku Uganda eyenkya amanya nze Sauda Madada. Omukyala ayagala enkyukakyuka, omukyala anyigiriziddwa mu mbeera omu oba endala. Awo nno muneebwe nti wendi ago ge manya gange. Nze Sauda Madada bambagattako erya Jeno. Simanyi lwaki bampita Jeno neekanga bampise Jeno. Odumira amagye ag'oku ttaka bwe kuba ku ojja kunsibya wamala. People power twakulaba bwaluwa tuze tukulaba abantu abasinga bw'olinnya ku ground. Abantu bemuvuganya nabo bayugumya bonna owulira otya okuleera nga nti bakukkirizamu nti bw'olinnya ku ground bwoti ate buli bw'olinnya muwangula. Of course gwe kennyini omuntu olina okusooka wekkiririzeemu. Buli we wekkiririzaamu ng'omuntu nti osobola okukola ekintu osobola mu mutima gwo n'abantu bajja kukkiririzaamu. Naye bw'olinnyayo ng'otya bano abasajja tulina kubalaga mbu tetubatya ate era ng'ekyamazima muffe abamu era tetukyabatya kubanga byonna babikoze bakoze kye basobola balina emundu ate ffe tetuziyina. So kiva gwe eri gwe omuntu okulaba nti wekkiririzaamu mu mutima gwo n'abantu baba bagenda kukkiririzaamu kasita oba ng'omanyi nti olina obusobozi mu mutima gwo senga w'omutima gwo kye kintu ekisookera ddala buli kimu kiba kigenda kwanguyirizaamu nnyo kuba nzize nkugoberera ku bintu byonna by'ojja weetabamu buli we weetaba wavaawo obuwanguzi okola nnyo mobilization. Omuntu ayinza okwebuuza okikola otya ng'oggyeko okwekkiririzaamu kuba ebyobufuzi bw'oba mobilizinga awantu n'owangula oyinza okubaamu ekyenjawulo omuntu kyatategeera. Sauda abamu bayinza okiyitanga menta. Nsobola oteekateeka omuntu yenna ne waba muto mukama yakimpa saakisomerera naye nsobola okuteekateeka omuntu n'avaamu ekintu ekirungi kubanga sinti ndudde nnyo mu byobufuzi ate sinti bazadde bange ate bannabyabufuzi nedda naye just nekanga nti nsobola okuteekateeka ekintu nekitambula nekivaayo bulungi nnyo kubanga mmanya kusookera ddala mmanya embeera z'abantu be tuba tugenzeemu. Abakadde tumanya nti abakadde beetaaga kino era babakwata bwe bati. Abamu bakikwata bubi nti okuteekateeka omuntu okuwangula mu bifo ebyenjawulo olina okubanga ogenda muwa ssente ate ffenno mu people power si we tukola babula kumanya mbeera z'abantu. Kasita omanya mwami wamala embeera z'abantu nomanya nti kati bano abantu baggeto nomanya nti kati bano bakadde nomanya nti kati bano bavubuka nomanya nti kati bano bayimiridde bwe bati osobola okubalansinga. Osobola okubalansinga neweka bakalulu okabalansinga niwe banaba banakubba naye era oba omaze okubateeka ku pressure nti tukoze minzaani tubalansinze kasita omanyi okubalansinga ebitundu by'abantu oba embeera z'abantu then you're great to go. Ebitundu byonna abantu abamu abadde batakumanyika leka mbategeeze okuva ku Kyaddondo East nze we nakumanyira no si Kyaddondo natandika kumanyira Kyambogo mu kampeni ezaali eza bwa guild zempola mpola Kyaddondo ze mu bitundu byonna na people power kati nojja nobeera mu ddala okusookera ddala kiki ekyavaano ogamba nti koyingire people power oba weegate people power okwawukana ku kisinde oba ekibiina ekirala. First and foremost Dr. tumwagidde ebbanga ddene Dr. Kizza Besigye. I started politics that is 2011 nga ndi Kyambogo kuba nakola automotive and power engineering so jena tandikira politics nenzijanga era nze nali nnyo ku side opposition sinti nali mutegeera nnyo naye nange nalina abantu benneegombanga nga bwe ntunulira abakyala ng'Honorable Winnie Kizza nga bwayimirira ku platform parliament nga nziramu nnyo amaanyi so nagendanga nengamba naye kati bano abakyala balina buli kimu balina obulamu bwabwe bulungi nze kiki ekindobera okubanga sirwanirira dembe lyange obwo budde nali neerwanirira naye kati essaawa ya leero tulwanirira abannayuganda bonna okutwaliza ewamu. Ensonga y'okubeera nti buli w'olaga kuba nze nkulaba nzikira na FDC waliyooko nakulaba nnyo era ne mu gundi eyo wajja nawo okola mobilization lwaki mu byonna oyagala nnyo okola ekya mobilization? Kubanga nkimanyi mobilization yeggusa ekintu nga tolina mobilization ate oggusa otya ekintu tosobola kiggusa era mobilization yefuula ekintu ekitini okubeera ekinini. Kubanga naffe bagambanga tuli bahuriganizi tuli ki okukakana omukulembeze n'alonda obukiiko
ba coordinator balondebwa nitufuna omwogezi awone ekyo nno kyatuwa ekifaananyi ekirungi engeri obukulembeze gye bunaakola ki gye bunaabeeramu oba gye bunaafaanana ekyo byonna byonna bigwa mu ttuluba lya mobilization nti yalonda ba coordinators abo Bobi Wine kulaba nti ekintu kino kigenda mu maaso okulaba nga mobilization etambula kubanga ayina ebitundu ebimu byatatambuddeemu ayina ebitundu ebimu byatatuuseemu kubanga mwaka guno gwonna Bobi Wine atambudde district esukira ddala nno ezikunukkiriza 50 naye nga tazitambudde mu kunyigirizibwa so singa tekubaddeeko kunyigirizibwa awono twandibadde tutambudde districts eziwerera nno ddala naye tutambudde ago okusukka 50 ate nga tuzitambulira mu kunyigirizibwa so n'olwensonga eyo ebyo byonna byegattira mu mobilization nti Bobi Wine gy'abaalaze era ebaayo abalinga Sauda abagenda okukola mobilization ennungi ekintu kisobola okuba nga kitambula. Oyogeddeko ku kano Dr. Kizza Besigye wali okoleddeko FDC mobilization oba Dr. mobilization? Of course wengenda ku FDC nze chairperson w'abavubuka Nakawa. Okay. Bwe tutunulira structure eziriwo. Ontegera bulungi. Nze chairperson w'abavubuka Nakawa era nkakasa sakola bubi. Naye olw'okuba nti twawagira omuntu nga tali ku ticket by then yali Bobi Wine abasinga batujjako ebifo ebyo. Naye titwanyiiga mutima gwaffe twasigala tugamba tusobola. Tusobola olwaliro kati tusobola yayogera kati tusobola ekyo kye kiri ku mitima gy'abantu tusobola sinti twanyiga sinti twakola ki twatugenda tugamba naye tukuze tusobola okwesalirawo ate ffe tewali abatuyingiza mu byabufuzi ffe twesalirawo nti kati twagala kukola kino njagala kuwagira Wamala njagala kuwagira ono nze Sauda nga nze tewali yampandisa mu kibiina kya byabufuzi nze ngamba nti kibiina kino kijja oba tunakyusa Museveni oba mukugezaako obanga azannya zaala obanga azannya matatu oba ludo nti oba nakuba omukaaga so ffe tulabanga ffe essaawa y'olwaleero nti Bobi Wine atwambaza engule kubanga ebintu byakola simanyi oba abatandika ne politics oli owedda oba bo bakiraba batya nenze mu ndaba eyange ndabanga engule tugisemberedde era nga ndabanga waliwo ekiraga mbu twandiyambala engule 221. Omuntu ayinza okwebuuza njawulo ki Sofa Sauda gy'olaba okuva eri mu FDC gye wali n'okujja eno mu People Power. People Power njawulo ki gy'olaba wakati awo wa FDC gye wali ne People Power njawulo ki eriwo? Of course njawulo eriwo. Ngaffe abantu we twabeeranga mu FDC oba twali tubulamu oba twali tuli tutya oba twali tutya oba kyali kitya ndabanga this time I feel mpulira nga n'ekintu kye mpulira ku mutima luli kye nali obuvumu bungi omanyi ne Bobi Wine atuwa obuvumu kisinzira n'omuntu gw'oba oli naye aba akulembedde ekisinde Bobi Wine atuwa obuvumu bungi nnyo ng'omuntu nti oba naye n'olaba nga akuzzaamu amaanyi ffe tetumanyi oba yatukola ki ne Bobi Wine ffe tusobola okuveeka mba n'ogamba leero ngenda amulata nga tamanyi nga takola ki naye n'ogenda n'okola emirimu gy'olaba egy'okutambuza okukyusa okulaba nti abantu bajjumbira okwewandiisa kati kyekibaddeko bajjumbira okukola ebintu bingi kati leero mbadde nva Kasese oba okitegeera nti abantu bajjumbira okukola emirimu nga mingi nga gitambula so akuwa amaanyi omanyi n'omuntu akuwa amaanyi akuleetera okuba nga naye weerowooleza n'ogamba kati kankole kino nga tomulekerera ye nga yiye naye buli omuntu wabeera nga tomotivatinga tiimu yo so Bobi Wine atuwa amaanyi mu People Power era kivula batumufiirako wamulabye South Africa talina gwe yasasudde just abantu ya maanyi ye kenyini Bobi Wine ali entertained mu bulamu bwe omuntu ali entertained omuntu nga simanyi oba nkyogere nga ali entertained obulamu bwe akuwa aba asobola okumotivatinga abantu era akuwa amaanyi okulaba nti otambuza ekintu okwogera ku nsonga kati ekiriwo aba People Power ensonga y'akakiiko k'ebyokulonda kali mu ku updating register okuwandiisa abantu People Power gwemanyi gwenzikiririzaamu nti okola mobilization kiki ekiri ku ground kati kyemukola? Simanyi oba ongoberera first and foremost twafuna support oba abantu ba wansi bano boolaba beekolamu omulimu baagula ebizindaalo bino bituyita mu kalakaasa era message eyo etambuliddwa nnyo ku mizindaalo egyo okubiriza abantu okugenda okwewandiisa so nno okwewandiisa okwo oba okebera enkalala z'abalonzi kugenda komanga 11 that is Wednesday
naye wamala njagala kugamba nti osobola okutuuka ku kisaawe wonna onosanga abantu nga bajjumbidde okulonda naga Sauda mune ffe twakedde ku makya naye tetubalaba abamu bagenda wabakiyamaani abantu bajjumbidde okukebera enkalala z'abalonzi abantu abaali basenga abaali baava nti nze nava Nakasongola nasenga muno munankulabye bonna bagezezaako okukyusa okulaba nti balondera mu bifo mwe bakola ki mwe basenga era abantu bakijjumbidde wazira nze kye nandisaba electoral commission singa etwogeramu akabanga obudde kubanga ewiiki esatu ezo ze yawa ntono ewiiki ezo esatu ntono nnyo era singa etwongeramu akabanga enebe tuyambi so kakati omulimu nga we mugukoze so far so good mutambudde bulungi bwe mwegejinga bwe twegejinga tetutambudde bubi well tuyinza okuba nga tetubadde nnyo perfect naye tetutambudde bubi kubanga abaana bakubiriza abaana omanyi ffe tulina amagye ag'okumukutu ku Facebook amagye agali ku Twitter amagye gatambuza enjiri ne tuba n'amagye ag'oku ttaka ate ago ge gasinga obungi ffe people power abawagizi tulina naye ate tulina abalonzi era ffe mu people power tulina engombe egamba nti abawagizi nze ngamba tetwetaaga nnyo ne twetaaga abalonzi era Katonda bali takikoze bubi abalonzi tubalina ate era tukyabafuna kubanga abantu nze kyemanyi omuntu gy'akomogenda ng'anyigirizibwa gye weeyongera okugamba gye weeyongera okuweebaka n'ogamba akalulu kange nno nnandika Wakyagulanyi mu 2021 olw'embeera nti obeera onyigiriziddwa kubanga people power si government nti bajja kuwa ssente naye gwe onyigiriziddwa kwenkana ki kino ekibuzo kikulu Sauda omuntu ali eyo waliwo abempulira aboogera ffe twagwamu essuubi tuwadde twesize nnyo position tetwetaaga genda nakebera byankalala tetwetaaga byakwewandiisa omuntu ali eri atulaba ekintu kino kikulu omuzzaamu otya essuubi nti kana kituufu kuzina ensonga eno neeno agenda akebera enkalala ate era yeewandiise n'okwewandiisa waliwo abantu batuuka ne babeera isolated waliwo omuntu watuuka ekiseera n'abeera nga yekyaye naffe twatuukako ne twekyawa ne twekyayira ddala noga kati ebyobufuzi byombi maze naddala 2016 akaseera ako ekyamazima akalu twakawuuta buva naye twagwamu amaanyi ng'abantu nate ne tutuuka ne tutambula kyova olaba Mukama tumwebaza okuba nti yatuleetera Bobi Wine ng'omuntu yatuleetera Bobi Wine ng'omuntu era ffe tutambula naye si bubi era mu bulungi so gwe omuntu ali eyo nga olimu okugamba nti wagwamu amaanyi toyagala kuwagira opposition kati ku luno wagira ng'omanyi nti owagira Bobi Wine omwagalwa w'abangi abamu kati mumuyitanga kasukaali keeko gwe kyoba omanya nti enkyukakyuka yeyekayeka ayinza okuleeta enkyukakyuka kubanga omanyi Mukama yakola Bobi Wine mu ngeri ndala nnyo abamu bamanyidde mu kifaananyi ekyokuba omuyimbi abamu bamuvuma kye baba bamuvumye naye buno obudde bw'otunulira Bobi Wine ne Bobi Wine oli owa 2011 oba 2008 ne Bobi Wine owa 2019 waliwo enjawulo so gwe omuntu abadde ajja mugoberera w'omutunulira bwoti n'ebintu byayogera n'engeri people power ffe tusinga okuba organized ate ffe tusinga okuba n'empisa ffe tetuvuma ate wadde nga batuvuma naye ate era ffe tuba bakkakkamu kubanga abatuvuma balala era olaba nti abavuma balala abavuma people power ffe people power tumanyi buli muntu gwe people power abantu balowooza nti mukozesa nnyo emikutu okubeera nga abantu abatakkiriziganya nammwe muba attackinga ne mubavuma ekintu ekyo kirowooza okyogerako okisawuda anti kakati omuntu asobola okujja nakozesa akawunti nti gaffene akawunti naye nga gaffene omuntu oyo w'NRM ng'ataddeko ekifaananyi kya Bobi Wine ne yeefuula omuntu n'atandika okuvuma ng'ajja avuma nga ayita mu kifaananyi kyaffe so ekyo nakyo si kituufu bo baliwo okulaba nga batunafuya naye ate tebatusobola kuba ffe tuli bangi people power yeggwe yenze ye buli omu ne Museveni people power naawe bonna abandi bonna people power naye ng'ate abakulira Kyagulanyi ye yatwala ekisinde kya people power ensonga y'okulaba nti abantu okudalira abantu abadde baweddemu essuubi abantu bazze bawagira Dr. Kanukiza Besigye kuva 2001 mpaka kutuusa 2016 mbeera kikyolaba gye mukoze ekyusizza ekintu munnayuganda oli kyalaba naga ku luno ekyamazima ngwanidde okwewaayo nonde kuba electoral commission etulaga nti abantu bazze balonda buli mwaka bazze bakenderera ddala omulundi guno eno kiki mukoze ekyenjawulo kyemulaba nti ku luno abantu muyina ensonga ematiza nti kuno yeetaaga okubeera nga ajja ku baloti akuba akalulu of course abantu omuntu yekenyini anyigirizibwa mwami wamala abantu banyigirizibwa okuleko yatanyigirizibwa yajja okwebaka ewaka
kino nze sinange gye nyinza kukungamu muntu naye gwe amanyi nti onyigiriziddwa osula gy'obeera wagula ettaka amataka basiba bagatwala nga wagula ettaka olina n'ekyapa ennaku zino amakooti gajjula by'amataka gwamanyi nti onyigirizibwa eddembe lyo ng'omunnauganda ffe twegomba nze ntambuddeko mu nsi ez'enjawulo naye twegomba obaako ng'ezo ensi naye uganda ffe oba ani atuloga tetumanyi atuloga oba okitegeera ffe tetumumanyi naye gwamanyi nti onyigirizibwa mu mbeera omu oba endala gwamanyi nti embeera yo olaba yakyuka tokyayingiza ssente enfuna mbi kati enkuba etonnya saasira abantu amazzi ge bayingira mu katanga eyo buli lunaku webale nnyo ensozi ziyiika amazzi gayingira mu mayumba emyala tegiriiwo oyo nno ye muntu ayagala enkyukakyuka abantu abali ebulungi e uganda abatini ojja kwekanga nga bali 2%. Yes, nga 98% tuli bubi. Tukyetaaga okulaba nga ffe ne 2% nga bali bulungi bokka nga 98 ya Uganda bali bubi. So gwamanyi nti onyigirizibwa. Omanyi ekizibu ekiri mu bantu bafa abamu abali mu kyalo. Baba bikkanyo ne buno obusaati obwa yero. Bakamuwa emyaka 5 ne bamulimbira okwo ne nusu 10 ne kilo ya sukali ne bakukalakata emyaka wajinda beji. Ne balyoka bagenda nga ezo zennyini ssente zwe baba bakuwamu t-shirt bazijjayo bakugyeko ekyapa bakubyeko ettaka lyo abaana tebasoma kakati njogera ku bantu abali mweyo kaliba gwali eyo ng'ondaba bulungi gwanyigirizibwa nze ngamba weetaaga enkyukakyuka nze setagana kugamba weetaaga enkyukakyuka Bobi Wine ali bulungi Bobi Wine tapangisa Bobi Wine takola ki Bobi Wine ennyimba ze zizenga zikubanga tujjanga tumugoberera yakuba ku kibuga Kampala Bobi Wine yagala ensi ye Kampala ye mwana we Solomon yayagala dene ensi ebibuga abituma abaana be so akati oyo Bobi Wine goloza yagala ki Bobi Wine akoze buli kimunyonya alinnya atambula ate abantu bamwagala so Bobi Wine ayagala kulabanga banna Uganda mwenna mu babulungi yandyegombye tubenga ye naye munnange olw'okunyigirizibwa so yensonga olaba avuddeyo n'agamba nti bannange nakunga bana Uganda okulaba nga twabutikira okulaba nga tunonya enkyuka olowooza biriwa Bobi Wine essaawa eno byayawukanya ku Dr. Kanokiza Besigye Bobi Wine ali too much shosho n'abantu Bobi Wine kangambe tasute sijagamba nti Besigye oba asosola ne Bobi Wine yettanira ayina embeera z'abantu zonna kubanga muyimbi ovanga ku muntu omuyiiya omuwandiisi w'ennyimba byawukana omuntu nga muyimbi muwandiisi like is an entertainer nga yo omuntu obwongo bwa ali entertained so kakati gwe omuntu ng'oyo is an artist gwomusuubira ayinza okufaanana omuntu omulala yenna ate Bobi Wine si munnabyabufuzi mukulembeze so kyawukana si munnabyabufuzi Bobi Wine ye musajja mukulembeze azenga akulembera abantu okuva mu ghetto eyo ghetto akaseera konna kebaddewo nga tebakkirire bamanyi baana bayaaye banywi banjaga nga Bobi Wine ye president wa ghetto nga jaji kuma akumera bamuyita fada mu ghetto oba ntegeera bulungi nti bamwagala nga ye Bobi Wine kakati gwe bw'okwata namba ya buno obudde namba kyesinga obungi mu Uganda nga twatunde Uganda olwaleero population webale nnyo abo bonna abavubuka bali under him oyo alina amaanyi yagamba nti kati tukole kino yagamba nti kati tukole kiri yagamba nti kati tulindeko tetugenda violence oyo Bobi Wine tayagala kukola violence yagala nnyo ebintu ebyeddembe Bobi Wine abamba mulabanga nga yali violence mu bwongo bwe is not like that yagala nnyo kukola ebintu mu bulambulukufu bwabyo ate nga bitambulira mu mateeka ono ekyagulanyi tulowooze nti 2021 Bobi Wine okujjako namwe aba people power kwa mobilization lakinjira ku ground mugikola tulowooze nti 2021 mugenda kolawo enjawulo okwawukana ku myaka giri gye tuzze tulaba kano gyabaddewo era enjawulo eriwo eyo gye mugenda okukola enjawulo yatandise dda girabira mu diaspora ebbanga lyembaddewo sirabangako kano Dr. Kizza Besigye nga diaspora nga abaana bakikubanga njagala tubeere baamazima baneegwandaba vaayo kindage nze sikirabanga oba emikutu vayo nga tetugigoberera naye sikirabangako nga bwe kiriwo buno obudde akikubye South Africa akikubye mu America ate bamwagadde so really people olaba abaana abali mu diaspora baagala okudda mu nsi yaabwe naye bagamba tudde tukolemu ki temuli mirimu temuli ki eyasoma kati nze ndi nyinya muno temuli mulimu
mwegine kati fete tucheka fe mu list amanya agaffe tegayina kuyingira mu list kufuna mirimu ejo mulimu amanya ga yes mulimu amanya ga abantu abayi oli engineer naye mu Uganda temuli mulimu ateguliwa tisigunoonyeza guliwa ate nga nina first class degree kati gwe njagala ondage nti lwaki sigufuna gwoza sagala kukola ekyo nabamu nno kyekituleetera okubanga tukola kati gwe era abagamba noga kati 7 kikyayinza okukola okusinga ebitabo byange bye nasoma saasomerera golodi nno mpapulanga gwe z'okwata naye za buvunaanyizibwa gye ndi naye emirimu giri luddawa abaana university zisiba zitikira buli lunaku oyo omwana gwe batikidde eyasoma amanya lakina looya manya lakina manya nsomye biki bonna batula mwanzi bagane kitufu omusajja atukalakase awono be bavubuka abaagala Kyagulanyi. Oyogedde ku nsonga ya diaspora sirabangako nange nnyo nga spirit webaddewo lakebbugumu eribaddewo okubeera nga mugenda okukuba kakuyega okola nnyo mobilization manga agewe kinzo okubeera on record kinzo okubeera nga kyawukanye abamu bagamba nti abantu abali eyo bandibanga proportion oba percentage ntono ekomawo okulonda amanyi olowooza ogateekako neeyo olowooza kirina vali wakina enjawulo gye kigenda kati njagala nkuwa ekintu kimu abo abantu balaba abasinga bonna buli December badda era abo abantu tugamba si balonzi abantu bali mu diaspora gwolaba bazungu baddugavu bana beeka abaagala abayina bakadde baabwe abayina baganda baabwe abakoze business ez'enjawulo abaagala okulaba nga Uganda ey'enkya itereera kyova olaba bataddemu amaanyi era abantu abali mu diaspora balaba Kyagulanyi nga katonda waabwe wa Uganda nze nkubuulira bamutwala ng'ekyatika walabye ekyabadde South Africa abo abaana boolaba ababiri mwezi ensi bakola ssente zaabwe mu buvubi buno obudde bali mu muzira bakola ssente mu muzira bali mu bunnyogovu obungi batambula ne baserera ne bagwa ne bamenyeka ku ice ne bakuba omugo so bali mu mbeera ya kunyigirizibwa era oyogera na baba mbagamba twegomba okuddeeka naye tudde tukole ki so balabanga Bobi Wine sinakulaba wabula bamusuubiramu okulaba nti tukyusa Uganda. Very good. Oyogedde nti abantu baneno balaba nti tebalina nsonga ebakomyawo waka nsonga ki gye mubawa gye mugamba nti yes mubeere paati mukomeewo mwena namwe muwandise mukole mutya kuba abasinga batandise okukomawo nsonga ki mwe gye mubawa eyawukana ku FDC abeena gye babadde babawa bakakasa nti ddala kituufu mwe balina obbakkiririzaamu baba nyini nabo bakiraba tekyetaaga ffenna bannyonnyola omanyi gino emikutu gimugatta bantu abantu abali diaspora nze nyiza okuba nga ndika neebase nabawo ekiba mu kibuga e Kampala bo ne bansooka n'okifuna so bo bennyini balaba era nabo balaba nti waliwo manyi ekindunga wabaawo ekyebikiro bo bennyini nabo bawulira ekyebikiro nti ensi yandidda mu ngeri gye bagyetaagamu banja bagamba nti maze ebweru emyaka 8 kati Uganda nga sina kyenkimayo naye nkugambye nti balina bakadde baabwe bakoze business ez'enjawulo bazimbye amayumba abo boolaba bali diaspora be bakyasinza okubbako ettaka be bakyasinza okubbako ettaka olaba batulugu atumya ne bamugulira ettaka bwebamala okuligula ate ne bajja ne balimutwalako naye nga taliimu so kyova olaba nti beetamiddwa ebyo ebintu byonna osanga bagala n'okukyusaamuuko ne bagamba nti katukyuseemuuko batu sijagamba nti mboba bobwana kuba muganda oba ki nga bagala bakyuseemu mu eyo enkola nga bagala bakyuseemu naye nga ate boolaba Bobi Wine kati kankubuuze mwami Wamala Bobi Wine ki ekimulobera okuba president wa Uganda muto tategeera talina baana musajja mufumbo yakuba embaga ayina abaana buli kimu yeesobola kati nsonga ki emugana okukulembera eggwanga lino sijirabawo ensonga eri abo abatakkiriziganya nammwe ate era nga si musango naye nsonga ki z'obawanga otudde nabo nga bakulaba kati n'ogamba nti ensonga eno neeno mwe abatakkiriziganya nammwe naffe mwandizitunuulidde tomanyi oyinza okubeera ng'omatiza 10,000 oba emitwalo n'emitwalo egikulaba negimala ne gibeegattako abatanaba kubeera nga bamatizibwa oba matiza otya nti balina okwegatta ku kisinde kya People Power ne Bobi Wine. Of course abatanaba kubanga nakugambye ekintu kiri ekyasoose kiva mu kunyigirizibwa gwe omuntu andaba gwe onyigiriziddwa kwenkana ki ontegeera bulungi kyenkunyonyola mwami abantu abanyigiriziddwa webale nnyo abo abasoomoozebwa nga gwe olaba oyita mu kusoomoozebwa
kubanga nkugambye nti abantu abali obulungi abo bowe balinga tebalondanga nako baba mu esi tebamanyi mulimu abo abantu abali obulungi nga tebamanyi na musolo kitegeeza ki gwe kimanyi muno mu Uganda tulina abantu bangi abatamanyi omusolo kitegeeza ki nga tamanyi nti omusolo naye nga tamanyi nti noguwaaguwa ng'ojja kusanga wano omuntu eyeetikka ensawo za lumonde awo omusolo buli munauganda awo omusolo abo abagagga bo tebabimanyi era tebamanyi nti abantu banyigirizibwa tebakimanyi nti n'abantu enkuba etonnya amazzi ago ne gayingira mu mayumba gaabo ebyo tebabimanyi baba ku laptop baba mu bulamu buli softi so bo bwe ntatunuulidde abo atunira omuntu anyigirizibwa enkuba etonnya ekuyingidde bakubyeko ettaka basenza amalalo g'abajjajjaabo bagajjeewo ettaka balitutte those are the people Bobi Wine is looking at be bantu batunuulidde Kyagulanyi so abo bali obulungi oza bo baali balonzeeko baba mayumba baba mu zigulofa njagala ondagayo omugago ganti namusanga agenda okulonda kati ngabo bakirumira ebo tebalonda tebabimanyi ate babimanyiwo tebamimanya mulimu abantu nga bo tebamanyi eyo mbeera nga tebamanyi kugambye mulimu abantu wamala betuyina nga tebamanyi omusolo kitegeeza ki be bagaga be banyu ng'ojja kumubuuza nga takimanyi nga talamuza nefe abamu tumanyina okugenda ku mafuta ne twagala tulamuze bane munansalirako ku mafuta oba kitegeera omusolo nga guli nnyo ne mu supermarket nga tujja sanga sukali aliko price tag obagambe omuyindi kubanga abayindi bajudde muno omugayo onsalirako nkuwa ebbiri oba ontegera bulungi naye nga tezo supermarket anafe Abannayuganda tulina abasobola ozikolamu kati buno obudde Museveni atugamba nti agenda kuleeta abayindi bewandiise nga lwaki tukkiri webale nnyo nga lwaki bafuuka Abannayuganda mpaayo abali ewaawo abali abayindi omanyi bane tulina okukula mu bwongo naye gwe okimanyi nti kampani eziri muno mu Uganda omunnayuganda akolera 13 olunaku njagala ogenda okuva embalala ngodda ejjinja mbalala otandiki kampani ezo eziri awo bakolera 10 kampani z'abo abayindi olunaku naye ng'ate ali mu nsi ye akati gwe buno obudde olabira ddala nga okunyigiriza kw'Abannayuganda ab'okulembera tekikumala wabula oyagala oleeta amawanga gonna obafuula okubanga bagwa mu ttuluba eryaffe era ffe kyetukivumirira awo nno Kyagulanyi bino byagenda okukola omanyi abamu tebamanyi bintu bino abamu bagamba kati Bobi Wine mwana muto omukulu yali luddawa omukulu yali luddawa omusajja mukulu ayina abaana ayina omukyala mukulu Bobi Wine alabirira abantu abasoba mu 3 nga buli lunaku yasatu njogedde matini alabirira abantu abasoba ne mu 2 olunaku alina okulaba Sauda atambudde bwati Sauda agenze wano wamala akoze kido wamala alidde so ye muntu afaayo is too caring kaze bonesi nana mumanya nnyo yajja mwagakanyi nandaba nga ndi mu ddwaliro ate nga tena nnyo nakwegatta nnyo kuba nti tunyumya so kakinabira ddala ngamba kakati ono wabeera omukulembeze kinaaba kitya gwe omuntu okuva eno n'aleka byakola ali nnyennyonyi ajja kusanga egyoli siri mugagga sirina sente sirina supermarket mu Kampala sirina bya bugagga sirina factory ne alabanga tusobola okwegatta ne tulwanirira eddembe ly'abantu bonna nsonga omwaka yali 2017 ya 2010 omwaka gwedde ebinsonga zaalwabwe zaaliwo twali tumanyi nti Sauda ogenda kubeera nga oddamu emabega okakane osikemu omuliro ensonga twaziraba wanyigirizibwa ne bakutulugunya bw'otugamba n'ensonga nazo nawakomekereza oli mwagakani era Kyagulanyi jogeja kusangira vumu esaawa eno bweyongezi lwaki bweyongera nga te already bakunyigiriza ensonga ne tulowooza nti ogenda kusirika ekisingira ddala okunatira okubanga nnemerako ge malwaliro agali muno mu ggwanga galema okunzijanjaba era ne ŋŋamba oluwona Mukama abaveemu mpone teka ekigere wansi bwe nakoma we natandikira era kyentambuza olunaku lwaleero bwe nakoma we natandikira kyentambuza olunaku lwaleero kubanga nti kati muno mu Uganda njagala ombulire kye kiyinza okunziza emabega nti kunkuba kati mwami wamala kankubuulire ffe byonna babikoze era gwatyo okukubwa mukwano oli ku kizibu omutima gwo ogenda kunyigirizibwa ebbanga lyonna kati nzo ndaba wano poliisi yabadde nyigiriza nga ndi kyankwanzi ng'ennyigiriza ng'ennemeddeko niŋŋamba laba nno bano abasajja nintabuka neva mu mbeera nendetayo Sauda oli omulala gwe batamanyi
era bonna bakakanye bokka nga si bakase n'amasasi ne balekerawo gakuba. Lwaki? Kubanga nabalaze nti nsobola okuyimirira ku magulu gange. Buli watulaga abantu mbu tusobola okuyimirira ku magulu gaffe buli kimu kisoboka. Naye buli we bakuba amasasi n'oteekako 10 abo abasajja bajja tutta. Oyogedde ku nsonga eyo Dr. Kanukiza Besigye ku lunaku lw'okutambuza ebigere ku bya corruption recently last week yavaayo neyemulugunya nti abantu bo balaba Bobi Wine baba makubo bayimirira ku maduuka ga balekana bulekanye president waffe biki abantu ne badduka abamu batono nnyo abagoberera olowooza bannayuganda bawedde mbuggu essuubi okulaba nga bayimirira eri wabbali oba butiiti. Kati kankusala ekirimi abantu bakowa ebintu byokugamba nti gundi atambula alaga wano ebyo ffe twabikoowa. Ebyo byokugamba nti manya ate manya nti biki ebyo twabikoowa. Oba ontegera kyenkunyonyodde oyinza oba ontegedde saaganya okinyonnyola nnyo ebyo ffe tetukyabiriko. Ebyo byokugamba nti ate kakati corruption anti-corruption yali ya Museveni ye mwenyini yali corrupt kakati ye yali ye ffe teyali ya people power. Era ffe olunaku twasiba mu makomera nga tujjayo baana be bakwata ekyankwanzi basiba abaana 2 so nga bali mu komera era kolo twali mu kooti era ne babata ku Friday. Saudu olowooza abantu baagala enkyukakyuka kuba bayinza okuba bakyogerako naye nga mu bikolwa bayinza okuba nga si kye bakola. Olowooza abantu beetaaga enkyukakyuka lakiriri mwe gye mwogerako. Abantu bajagala naye batya. Abantu gwe mwami wamala abantu baagala enkyukakyuka naye batya. Abantu baagala enkyukakyuka naye batya. Osobola okusanga omukadde n'avaamu ekigambo ky'otamusuubira n'agamba mwana wange yogera mpola abantu babi naye naffe twandyetaaza okufuna ki nga mukadde alina emyaka nga 7 naye ng'ategeera Bobi Wine. Kakati gwe oyo omukadde ategeera Bobi Wine njagala ombuli eri omuvubuka atamanyi Kyagulanyi n'omusanga ng'ali omu West ewaabwe eyo ninga naye akulaga ayagala enkyukakyuka ng'agyetaagira ddala. Abo nabo tubalina abantu baagala enkyukakyuka naye balina fiya. Obutiitiiza obolooza fiya oba okutya okwo mugenda kujjawo mutya nga aba people power oba Bobi Wine mugenda kujjawo ekyo kya butonde. Omuntu osaba mujjako obutiitiizi omuntu yenna atya nange nti nawe ntuuka ne ntya naye lwakuba nti nze nina eggume n'emputtu so kakati nze njawukana era nze ninamu kiri ekingamba nti nze people power oba zakakuba nze ndi wanjawulo nze nga nze kubanga nze ebikola ebyange birala ku byabalala nze byenkola ebyange ndabira ddala nga babala abayinza obyefaanaanyiriza bwe ngamba okutandika nti tuli mu bintu bya vaawo mpitewo mpulira nga nina engeri gye nsobola okukolamu ekintu okusinga ku mulala. Oyogera ki ku nsonga ya president kati yayita man of the ghetto nti muntu wa ghetto tukimanyi Bobi Wine ye president wa ghetto yava nalonda Buchaman nti kakati ye president wa ghetto president Museveni ye man of the ghetto okyogerako kisawuda ani yamentalinga Buchaman Bobi Wine webale kukimanya akati byonna jjabyeyita kyovola batubabuuza nti omunnyu gwegwo oba tugwongeremu kasukaali keeko oba tukongeremu ojja kulaba nga Museveni atandise n'okifuuwamu ekyo kyasigaza kubanga kati olaba atandika n'awanikamu emikono ng'omulaasi yennyini so byonna ajja bikola naye nga kyo Abannayuganda balaba era batunulidde mission 2021. Sente zaateeka mu ghetto tezigenda kuba affectinga abantu bakyuke endowooza abamu bave ku Bobi Wine badde ku Museveni alina sente kuba bagamba nti Bobi Wine talina kyabawa abageto. Akati ngaani agamba talina kyabawa Museveni nga ye takyalina sente bazimuliddeko bonna banne bano abamwetoolodde kati agaba nte abaana ba ghetto bangi alina ente ezo zanaabawa bonna kati yatandise kugaba nte ate zente fatefe kitubere twagala ezente adde lwaki tulalunda ezente akati takyalina sente agaba nte ziriwa zaabawa aba ghetto sente azikwata tugeze ente naziwa Buchaman akati yelooza yali obulungi ennyo yali bubi Buchaman nga ye mu bwa Buchaman bwe ali bubi nnyo mu bwa Buchaman bwe kuba kati yamuwonya okubba ennyama ku sigiri akati gwe otunulire embeera talina sente zinza kuba abaana ba ghetto kubanga balina ebyetaago bingi buno obudde obw'enkuba abaana ba ghetto babonaabona kirireka mukya wansi awo olabe ng'ogenda ku Northern Bypass kati enkuba yabayingidde ebitanda biri waggulu n'obusepiki abo nno be baana ba ghetto genda ekasokoso buno obudde ebitanda biri waggulu n'obusepiki akati gwe abaana obasubidde kubeerawo mu mbeera ki ogenda bawa sente mmeka
oyo ababana bageto bamanyi okuyiya basoma by the way naye baagala ng'omwana asobola okufuna akalimu n'akola n'agula akataka naye n'akataka kagula ateke gavumenti ku nsonga enkutteko nti enkuba wetuli kakati oba weather obudde mbeera y'obudde kyamu nnyo President Museveni we yajjira byali tebinnatuuka ku salina enkuba okweyongera akatanga biki byonna kakati kiki kisuse we kyandikomye tetunaba president nga avuddeyo oba akola ki okujjayo okweyita man of the ghetto olowooza kyali kya byabufuzi essaawa eno lwaki tannavaayo ebbanga liri lyonna abadde akola ki abaggeto bayaaye abo bayaaye abo babbi wosanga patro ziyita mu ghetto ekiro manya aidan manya ndi biki so ghetto kyekibadde ekifaananyi ekibi buno obudde abaana bolaba abaana balaba ne waba akubiddwa bategeera abaana bali mu ghetto ate yefe abaana ba ghetto tutegeera n'omusanga n'ogaa nti ono kati avuddeku aba ategeera akumanya nti lino ekkubo lintwala ewaka lino terintwala waka abo abaana ba ghetto ate ke banaasalawo bakyasirise era Kyagulanyi yabakwatiridde bw'ati bamugamba rasita tukyabye yabakwatiridde naye kanagamba nti kati walaba bwe bamukwata Kyagulanyi bwe bamukwata yali sample dem bwe bamukuba mwaliwo walaba ekyalimu abamutwali malwaliro naye twali tubiraba kubanga lumu ezaffe zalinga mu TV abaana bamulaga sample dem eri yali sample naye kakati wanagamba nti kati tusumulule kijja kuba kirala gwe omuntu akulira ghetto si kintu kyangu nnyo nga bw'okiwulira ensonga abaana ba ghetto kiki kye beetaaga okusobola ebyetaago byabwe biki bibasinga okwetaaga of course abaana ba ghetto beetaaga okulaba ng'obawa emirimu kubanga kye basinga okwagala togenda bagulira emmere tosobola kuliisa mwana bbanga lyonna ate n'abaana ba ghetto bennyini bakugamba ffe tukimanyi teri mukulembeze agenda teeka mmere ku sowaani zaffe naye twagala nga tulina we tujja akawogo ng'omwana agenda n'akyapa n'akikonamu nadda ne yeetetenkanya nafuna sente za renti kati balina abakyala naye bakyala b'abaana abo be basinga okufiira mu malwaliro kati genda ekiruddu bazaalira awo akati eyo yembeera abaana baagala bawa mirimu kye basinga okwagala biri bintu ng'ebi kubanga kikyogenda bakolerayo ekkubo kulanga amazzi tegayingira mu buyumba bwabwe kubanga butini kola emyala gikole gibenga mirungi then ekirala teekawo emirimu kubanga ne wonoogamba wamala nti ogenda kwata sente miliyoni ogiwa omwana egenda kukola ki naye nga ye soka weebuze nga gwe wamala emutuukako abo abaana bangi abaana ba ghetto bangi otandikira okuva ene Katwe ogende Kawempe ogende Kamoocha ogende Makinde ogende Nakawa ogende Rubaga ayo no mbaze Kampala Central ne division zaakwe 5 so akati ate abaana bali mu ghetto endala abo bokaboka bayinza okukulema okusatisfyinga oyogera ki ku lutalo oluli kati South Africa bwe mwagenda South Africa kati ne bakathani okusaasira babekulu ne bafollowinga Bobi Wine gyali South Africa bebekulu naye nakuntono yagenzeeyo olowooza kino mukipasivinga mutya nga ba people power wala ebyaffe byeraga ebyaffe si byakwogera wakirabye people power eva yeba kutopa ebintu tuli organized bino ebintu si byakuva mu buliri nojja n'ogamba kakati nzuukuse kati ngenda eri bino ebintu si byakuva mu buliri ebyaffe byabadde organized era nga biteeketeeke bo be bamanyi kubanga bo banaba bamugoba bajja kuba bakungojja ngira we yabagamba abango babo bakola ki oli ali wala oli agenda bannaye tagobekera naffe watulekanga twebase tumulinda ncha tagobeka kuba kakati kyabadde organized wakirabye abaana bebereramu be bana bali abanyigirizibwa bebereramu abagala ensi yaabwe goloza bebekulu tebamulaba go basinga okwagala senda bali South Africa naye bakulaga bali satisfied n'akatini ke balina era babadde organized era nze mbebaza nja kwebaza Kamya wolo gwe tuyita oba is it Africa Kamya bamuyita Kamya abatesetese ekintu ekyo walo bayisima kiwe South Africa bajaja ibu abo bonna abaana bakoze omulimu gwa maanyi okulaba nga ekintu kyabadde organized ng'ewalabe ng'ewabalabye ate nga twali tubasuubira okubeera disorganized babadde organized president bamukuumye bulungi paka we yayingidde kyemanya ali mukuba akomawo ensonga nga tumaliriza ensonga ya kalulu 2020 abantu babanja nnyo okubeera nga mwena mufuka eddoboozi limu abavuganya president Museveni
Saudo olowooza ensonga eyo naasobola okuyanga Bobi Wine abalala bonna bamwegattako okujja okubeera nga bakola eddoboozi limu okubeera nga mutwala entebe 221 nga bwe mugamba okuleka nga abalala balina ebiruubirirwa ebirala weneyo baba nga tutunulira kya ggwanga nti kukyusa ggwanga I think Bobi Wine is the answer. Nange ekyokwegatta okirabayo nti musobola okuvayo ne mwegatta okusobola okuvayo ne twegatta ffe tetukina mbuzibu naye nga bo bwe batwegattako bosi kubeera nga mwaba beegattako akazannyo kakyuka guno mulembe kati abavubuka bo bwe balina okutwegattako oba ffe tusinga obungi so si kugamba kuleka nga mugamba tukole Republic of the Youth naye abakadde si kugamba nti Dr. Kanukiza Besigye mumwegatte ate tetumusuubira kuba ku ballot kuba tumusuubira okuba nga ate yamentalinga Bobi Wine buno obudde mugamba nti kati ajja kukola yes era mwenna abanda baffe simanyi oba akwali tetumusuubira kuba ku ballot tusuubira okuba nti buno obudde yamentalinga Kyagulanyi era ffe tumanyi bonna abaagala okwesimbawo balina kwegatta ku people power. Bobi Wine bukakafu ki bwogamba nti kyasobola okugamba nti agenda nga mugamba agenda kwambala engule abantu bayinza okwebuuza nti biki byoyimyako n'ogamba nti ddala kituufu asobola okuwangula President Museveni mu kalulu nga Dr. Kanukiza Besigye yagamba akalulu kokka tekasobola kujjako President Museveni. Ekisooka ky'abeera kwekkiririzaamu okwekkiririzaamu kintu kikulu nnyo nga ye akimanya okwekkiririzaamu kyekisookera ddala mu byonna ekirala kumanya mbeera z'abantu. Bobi Wine amanye embeera z'abantu. Bobi Wine ategeera buli muntu yenna amutegeera nga bw'abazze ate abamu osanga kiyinza obbalema. Bobi Wine ayogera ennimi ezisoba mu 2 oyo Kyagulanyi gw'olaba ennimi ezisoba 40 so Bobi Wine enjawulo weeri era effe bimu ebiraga kuba omuntu wagenda nayogera olugwala omulugwala amanya represented. Ebigambo byebisembayo bigambo byange ebisembayo nja kwebaza bannayuganda mwenna era nja kubasaba ennaku zino 2 ezisigaddeyo baneetwongere okuteekamu amaanyi tugende tukebere enkala z'abalonzi tulabe nga tujjumbira mu kaluka 2021 ate naawe atanaba kutegeera people power gwagitegedde tegeeza munno naye asobola okuba nga ategeera ekyo kyennyini kye tuliko era annyonnyole n'abalala okulaba nga tukakomerera.